Ronald Mayinja agenda kola show newunya obusiru obulimba na Uganda. Kati Ronald Mayinja ani agenda okujja mu show yo. Abantu bakukyawa, wagwa, wayavuwala, watunda hoteli, waddukira ebweru, oli ku fangoni, oyimba namukwaya, tokyategerekeka, akasajja akali kasinga okuwebwa ekitiibwa olwalero kasirwala ke kasinga okutawebwa kitiibwa. Akasajja nka Ronald Mayinja. Owulire ndowooza aba foot soldier. Waliwo ne John gwe nalabye nga agamba aba baali bagire NRM bonna baagwadda n'atandika okumenya full figure yagwa. Kati abantu abali bagire NRM bemwalabanga kwaliko Kaye, kwaliko full figure, kwaliko Ashibakato, kwaliko Bajjo, kwaliko basajja mivule, kwaliko ni Dr. T, kwaliko ne Isima All Access. Kati kansoko basunsula bonna. Nsosere Ronald Mayinja. Ronald Mayinja abamujerega mwe banaku. Oyinza okungamba lwaki Ronald Mayinja talinga misa kisemakula bwe bali mu Igozi Maiso yafa lyali ekkubo lye. Seruga nakwata erirye, Kusasira nakwata erirye, Station nakwata erirye, Haruna nakwata erirye, Mayinja nakwata erirye, Misa nakwata erirye, and they are all okay. Tebakulimba ngambula mu bwense eno nti Kusasira munaku. Buli wala bakusasira nga akaaba abali mu kunyenyamba muwe sente. Tebakulimbanga nti olibeera ku level emu n'omwana wakusasira. Tebakikulimbanga. Bannayuganda tulina omuze. Tetwagala kukiriza nti gundi ansinga. Ojja kusanga omuntu avuma Dr. T ng'agamba ndi ku level emu naye naye ng'ate kadaama miliyoni gy'okozesa manager wuuyo ali ku kamera akubuulire ze sente ze tukozesa mu operation a week. Miliyoni eji gwe yakutwala okukola ebweru. Era Kyagulanyi mwamufuula kyakulya ati gye mujje ekyokulya gwe mulimo gwammwe ate oba otegedde gwe mulimo gwaffe. Kati lwaki gwe oli musiru nti ate gwe ovumira bwereere gwe tolina woosayininga nga omaze okuvuma Dr. T oba nga omaze okuvuma NRM. Naye tolaba nti kyabbeeyi nze okuba nti bwe mmala kuvuma Kyagulanyi nawe nsayininga ssente n'ensayininga kyokulya. Tolaba omanyi Sky Soldier abuuza abaana ba Nuupu ng'ali mu kisaawe ham ne bamugamba naye okolera ani n'abagamba temwagala nkole. Eno Kampala twajja kukola bwe manga Kyagulanyi kwendyo kaso kitegedde kati gwolya kwani mbuneekolera bye weekolera bivaamu kaki era okola za kulya teziwera ate nga tozirina. Ronald Mayinja is a rich guy. Bwe yakyuse ekkubo ne mulowooza musiru andika mbabuulire Ronald Mayinja obulamu bwe yabeeramu ng'akyali mu Nuupu ne mu opposition bwali mumunyigiriza nnyo kubanga ezo ennyimba ze yakola Ronald Mayinja agamba ani agula ensoba tugitunda Afirika biki tuli ku bunkenke teyafunamu yadde 10 n'eki. Bannayuganda balina omuze gw'okuwaana n'okolanga video ng'oyogera ku bya Nuupu oyogera ku byaki abantu ba bulijjo nga tolina wadde 10 kyofunamu n'ekimu. You don't yield anything from them. Kyokka nga bakuwaana oli w'amaanyi naye ng'obwavu bukulya. Kati Mayinja akyusizza avudde mu eyo level atandise okugenda wanaafunira akasente. Mayinja yalya yafuuka musiru yafuuka mugwagwa talina makulu talina magezi yayonooneka bya kisiru. Mayinja si munaku. Mayinja emmotoka gy'avuga obulamu bwalimu n'abaana be gye bali tolituukayo nkubuulira era bangi temulituukayo naye mulina muzoogwo kasita mulaba omuntu abaawukanyeko nga mutandika omuvuma. Owookubiri Kaye Wisdom Kaye nammwe mwamwezuulira yali mu NRM n'agenda mu people power n'ayogera teyalemerwa n'addukira ebweru w'eggwanga. Kaye sijja mulwako mumanyi mwasa mu bulungi. Ashibakato teyagwa wabula ensobi gye yakola okuva olubereberye yeetuumako abantu abasiru bangi. Mu bulamu bw'ensi eno teweetuumangako kutiya ya byoya. Wakira okwatanga ejjinja lya minzaani nga lya kiro n'oliteeka mu nsawo n'otambula okusinga okwetikka ensawo y'ebyoya n'ogenda nayo. Bwe naakwata omuliro kibi abanaakula bajja kulowooza olina kye weetisse kumbe tolina. Omuliro bwe gunaakwata kibi ate empewo ojja kujja kuzunza bwedi. Yalina audience nnene ng'akyavuma abantu kubanga abaavumanga abantu nga basinziira eka mwokya n'eri ebusaabala baabanga ba Ashibakato. Ashibakato bw'ava mu Nuupu bamukwasa ssente eziwera n'obulamu bwe bamukola ki yamanyi bwe yabikozesa n'engeri gye yaddamu okwepositioninga kubanga NRM kibiina kya byabufuzi. But ng'ekibiina ky'ebyobufuzi anywhere, how have you positioned yourself? Weepositioninzeewa? Weepositioninze otya?
obulamu obukwasiza oti Museveni akuwadde milioni 4-3 akuwadde emmotoka akuwadde omulimu akuwadde ofiisi wepositioninze oti osobola okushifutinga obulamu okubujja mu level y'okuvuma abantu n'okupostinga nga muwemula n'odda mu bulamu obw'obuvunanyizibwa kati yamanye engeri gyakwasaganyamu obulamu obukola ki obuddako oyo mutadde tudda ku basajja mivule is an established man alina enteeze alina faamu ye alina amakaage alina abaana be alina emmotoka aize bbeeyi ali anywa alina ku musaala gwa gavumenti ate ogutali gumu naye bwe yalinga akyali ku Nuupu oyalinga mugezi ategeera nnyo musajja gwe otegeera kati yavaayo totegeera musajja mukulu wasted spam n'ebirala tebirina makulu St Mary's High School migadde yiyawo wansi tuli mu mbutu tujaganya bagenda kussaawo obulango butambule obulabe twalayo omwana we leero asome Adifa Medical Center gye banzijanjabira atuuka wali erungujja kitunzi babuuze Adifa eriwa oli wa mbuto olina sirimu olina kansa infection ziganye mulwadde wa nsigo oyagala kugenda bweru kukebera hepatitis B AIDS blood count n'ebirala byonna abaana b'amasomero twagadde mwana watambule kuva mu kisulo kujja ate kusoma nedda balina bedside nursing ne care ekyasinze ekifo kyabwe kitukako kisirifu oyinza okuloza oli mugulu emukono Adifa Medical Services bali wali rungujja kitunzi Lutuku Construction Company International Limited tuzimba buzimbi tusange bakasubi wali ku Princess Complex jangu ku F5 otulabe tuogere tukuzimbira ennyumba yo ngewedde nawe asa uteeka akasente mpola mpola naffe bweggwa bekagwayo ne tukuzimbira itsokere tugula ttaka tuzimba buzimbi Elohim Furniture bakyali baana bato basangibwa wakati w'enkulungo ye Namuŋŋoona ne yebwayise wabala bw'otuuka ku ttawo ly'Ekawaala kubanga ojasanga abalala bangi awo besijja kutegeera naye bw'otuuka ku nkulungo ku ttawo ly'Ekawaala flyover bakubireko kasimu akakali wansi abantu b'amasomero amadeske entebe tebbo bintu by'omunju abamalwaliro abantu abetaaga furniture omulungi ate nga bavubuka to buy Uganda build Uganda Elohim Furniture ne Segula Microfinance banange yo ndi musanyufu kubanga manyi nti besigwa osobola okufikisinga akasente kono okasangamu ate amagoba nga mwegali osobola okubeewola ku migwenda emirungi tebajja kujja kukuteeka ku gundi ate obeera n'obuvunaanyizibwa oba oggyeko akasente sasula nga tebakutadde ku ki ku piso naye basangibwa ku Princess Complex wali waggulu ku level esembayo Segula Microfinance bawola bafikisinga bayambako bagula ettaka bakuzimbirako n'ebintu ebirala ebyenjawulo SS Hotel Makerere wembeera wenkiringira okuva ebbanga lyonna yeesigika ate singa emyaka tikigenda nga mukaaga nga njogera SS Hotel kitegeeza it's a very nice place a place away from home a home away from home era simu wesira wansi okubukinga okulya okunywa pate amakanisa conference seminar bonna babinawo sound system bagina ku mbaga buli kimu ekiremere wagala okukola embaga graduation ate nga wabeerawo nakaddanke ku Lwokutaano abantu banyumira balya ne banywa sente zaabwe mujje tukole miras bammere oyagala mmere kulya kusanyuka emmere ennungi eri ku mujje tukole basangibwawo mu Kisenyi bijanjalo kasooli kawunga okuba bukubi simu ne bakudelivalingira oba oli Gulu oli Masaka oba oli Kampala banne mulekerawo okuliisa abasibe emmere embi n'abamakomera emmere embi abamakomera abamalwaliro abamasomero bitongole bya gavumenti NGOs refugees mujje tukole ky'ekyokudda mbayina emmere ennungi bakubirekawo wansi kakati tugenze ku full figure omuntu omusiru yenna ajja kujerega full figure oyo ye muntu omukulembeze w'eggwanga gwasinga okwagala full figure ye muntu ayingira mu office yonna mu Uganda nga takonkonye full figure bw'aba agenza okusaba omulimu naawe alina diguli ebbiri ye bagumuwa gwe ne batagumukuwa wabula mechanism eriemu nga bwe mbagambye nti bw'abanga Museveni akumanyi Pastor Bujinga akumanyi CDF akumanyi Muhoza akumanyi Mama Janet akumanyi Natasha akumanyi Lwaboga akumanyi Mama Nabbanja akumanyi owe positioninze otyo okukyuka okuva mu bulamu bwe bakumanyiranga mu ng'okyawe mula abantu okudda side eno awo ne watera okututawaanya naye full figure ali bulungi alya anywa yeeyagala asanyukira mu ggwanga lya Uganda era obulamu bwa full figure ng'akyali mu Nuupu ng'akyali eri ne bwali wano bwanjawulo nnyo ayinza obutenkana ha mu Kiggundu naye waali wakola ki era asinga abavubuka bangi kubanga mutetenkanya full figure asobola okubanga alina omukulu gwayagala okulaba nga yeetaaga appointment full figure n'agifuna mu lukujjukujju gwe neekubula era bangi baayitako n'atambula n'agenda n'alaba omukulu yenna n'amuggyako byamuggyeko alina obunafu bwe ng'omuntu but always it's good to appreciate where somebody has reached tugenze ku Isima
all access. Isima all access yafa awo mule mirembe lwakuba ekyo block zetukyogera. Isima all access yafuna byetaaga okufuna. Wawabira wewa nti atandika okuba abantu abamusinga amaanyi mu bulamu bw'ensi eno. Abantu eno Kampala omuntu wakeera okulya akasente tomunumba ajja kutta afe ofe yasigalewo. Isima yakubanga ab'enguudo n'akuba ab'ekisaawe kati tumanyi yatta Isima kubanga ogamba nti gavumenti yatta Isima ate lwaki ebe emutta. Manyi abanuupu n'abantu b'opposition abaayononeka amagezi bwe mbanga gavumenti ngikolera byeyagala njogerako ate genzitire ki kati gavumenti okutta Isima yafuna muji naye abantu beyajjanga ayogerangako obubi ng'ate bali mu position eziriko ssente mulabika bambi omwava akola ki kati ne positioninga y'obulamu bwa Isima bambi erabika yeyagaana but Isima nga ye muntu abatambulanga naye naffe tukijulira nga ye muntu Isima abeerawo mu motoka buli nnaku ne miliyoni eziwera 5 ye Isima ye muntu at least buli nnaku ng'ayingiza emitwalo 5 oba miliyoni from anywhere oyo abeera ku level ng'ali bulungi ayinza okuba teyaleka kalina kakati katugerageranyeko abali ku Nuupu Segirinya Muhammad ali ku ndiri mwamuwaananga Mr. Update bannange kiyitiridde leero oli wakabiho banne nkulabye leero ali ku ndiri tewali nagenda mulaba wuuyo Sky Soldier Bobby Yanga abavubuka bonna abakolanga bu page ne befuula abakabi ne boogera kino ne boogera kiri ne balegesa ng'endege yade bali luddawa page ziriwa ngane zikyaliwo ne bakisekola bakati batandise ofuluma waka wa Nuupu batandise okubuukira ebira kuba bakizudde nti eri group ya kifere. Tugenze ku Dr. Tiamale finally. Dr. Tiamale yasinga okubeera obubi mu abo bonna kubanga asitwagolinga first of all sina mukazi mukulu sinya mwenge siri mulogo ngobera Katonda omulamu mwebyo nfunamu ssente esobola okumbeezaawo kyokka nze yambisa okuzimba obulamu. Omuntu yenna agamba nti NRM teyatuwa ssente oba NRM yatufera oli musiru. Bebe Cool gwe mwegerageranyako amaze mu NRM emyaka aga Big Eye yajja mu NRM emyaka 3 n'agidduka ng'agamba temuli ssente bamukozesa ne bamulekawo. Obulamu bw'ensi eno tuzimba emisingi gyaffe paka we tunaafunira akasente with the time kiyinza n'okutwala emyaka 10 nga NRM sinnagifunamu. Kati gwalowooza nti ojja kuyingira NRM ovuge emmotoka ennene ng'eyakusaasira ovuge emmotoka ennene ng'eya Bebe Cool. Era kyova olaba nti abaana wano mu Central ba Ibrahim Mayanja ba Big Eye ba Bukenya ba Seremba ba Kiwanuka ba Mugalula ba Manisuuli tebaagala kukola baagala bagenda awantu mu nnaku 2 agaggawale. Nze nkyazimba bulamu and I'm confidently saying this because hope is confidence and expectation. I'm confident in saying this. Abo nabakapalaga n'abalabo nabo laba ku Nuupu balina okunfukamira mba w'emmere kubanga ekika ky'obulamu kyenzimba buli omu ng'aseka nabagamba tulina amazzi ga mirundi 2 waliwo amazzi g'olabako nti eyo payipu y'amazzi kyokka waliwo payipu z'amazzi eziyita wansi nga nnene ze tuyita ducts ezo zitwala amazzi mu bungi mu bibuga oba kazambi lweyabika lwogamba nti ayayayaya oba tugeze tractor eyitawo n'egisimula n'eyasa payipu nga yenkana bweti n'eryoka efumbukula kazambi oba amazzi ne weewunya naye nga bujja eyitawo wansi nga tomanyi. Ekika ky'obulamu ekyo nze nja kwepositioninga gy'oli nga strugglinga ngira ne wenkoledde vidiyo eno nyinza okwasinadde 10 n'eki gwe n'oseka n'ojerega n'ogamba tuli basiru kumbe ndi NRM nzoganya enkya bwentuuka bwenjagala nga abalabe ba Illuminati yasaddaka mutabani we balabe beefuula abakabi ekintu kyonna okukifunamu tetukifunamu ku olwo lwe tukiyingidde nedda ekyo kikyamu. Obulamu tubutambuza mu levo y'okuba nti obuzimba ne bwe gubeera mulimu tojja kujja lumu okeere mu golikirina enkya bakwambusa okufuuka manager. Kabushenga yasookera mu kupakira mawulire ga Vision mu myaka gy'ekyenda. Kabushenga afundikidde ye longest serving CEO of Vision Group n'obugagga bwajja ku Vision tobumanyi ne Kabushenga asookera mu kupakira mpapula. Kati mu NRM oba okyali ku levo ya kupakira mpapula ng'oyagala ofune emmotoka kusaasira gye yandifunye oyagala bakuwe ssente zibawa kadaaga oyagala obeere nga Amis Kigundu nedda tekigenda kubeera waawo. Lwaki olwali baserebu bagenda ebweru w'eggwanga
bagenda mbyobufuzi ne bibalakira abagenda ku nuupu tebafuna bababba bakatongole bababba kate bakaye bayingirako mwenaalemu ne batafuna kibagala mbwangu ne baddukayo kyokka ate balina obutono bali bafuna ng'ennyumba milioni 2-3 meka obusente obukubeezaawo mu leve esooka ne badduka kati ne balemererwa okukyusa jjiya kubanga bwentera obbagamba nti obulamu bw'ensi eno ensi tugitambulamu naye ensi ya manual teri ku automatic bonna abatambulidde ku automatic life gabatambala ebirundi junior ng'abo abaana boolaba ku social media abamu ba chicken n'abalala ba Pretty Nicole baagala okutambula mbulamu bwa Newton oteeka mu ddi n'ovuga kati ffe tuvugidde mu manual nti manual biba ebigere bisatu wabeerawo buleeki wabeerawo kulaaki wabeerawo omuliro kate ebigere bibiri ate oluusi nga tutisse ebintu bingi nyinza okuba nina byenjagala naye nga nvuga lukululana ndi kasozi maaso waliyo emmotoka mabega waliyo emmotoka ne booda tuli kasozi emmotoka etokota batusibye nina okubalansinga ebigere olina okubalansinga buleeki omuliro ne kulaaki n'ebigere ebi emmotoka ereme okudda emabega etomera abantu kati baserebu bangi bwe bagezaako okubalansinga ebigere yagenda okulinnya ku muliro n'atawo bikulaaki emmotoka n'ezikira nedda emabega n'etomera abantu n'addukira ebweru kati agenda okulaba mu nuupu tewali makulu gavumenti afunyeyo mangu ssente swi ng'agenda ebweru kyokka ne gy'agenze tamanyi kikiribeerawo kati ojja kgenda okulaba nti olwaleero abantu bangi beeyunidde okgenda ebweru w'eggwanga naye njagala mutunuulire Alex Muhangi Munyankole mugamba gavumenti abanyankole bafaako Alex Muhangi engeri gy'atobye n'obulamu okubutuusa wabutuusizaawe mugambira mbu Janet yenanyindi comedy store muganda wange wawanvu Pablo ye comedian asinga okuweebwa ekitiibwa era comedian asinga okufuna ssente per week olw'engeri gye yepositioningamu ayina abaana batono ayina mukyala we katuna bakomediani bawano mu centro balina abaana nga 3 abakyala 2 abaana 10 banywa omwenge bali amayirungi amanyo gasira tebategere lifestyle is so crucial obutagumiikiriza is a bad lifestyle lengera kansiime mukyala Munyankole engeri gyakwata obulamu bwe tolimuulya mu scandal neegi naye obulamu bwaffe abantu abali mu centro nga tuli mu media tulowooza nti okubeera scandalous kyekigenda otufuula abakabi ne tutakyusa jjiya neze confidently mbagamba nti obulamu bw'enzimba ojja kunoonya Dr. T nga tomulaba bw'oba olina chance kati entuukira jangu twogere kubanga ogenda kutuuka ntusa kuntuukirira baganda bange nze genda gandabayo nava mu kyakaali ogwe mukola sina mukazi mukulu nsobola okujulira wano bwenfuna abiri nga ngalya nga nzimba obulamu bwange bwe zimbula nga ntuula nga nsaba Katonda nga aleeta enkya bwe naayitamu nga muga kalabe kepanka Museveni yabayamba abisiru lifestyle embi mugikyuse mulekerawo okusonga enno embantu yalemwa oyo weenaalemu gwe atali weenaalemu ki kyolina segirinya lera ayina kaki kakati maliriza ngamba bwenti abantu abakolera enaalemu bafunamu okusinzira ku level mwe bayingirira kuba ne mmaje osooka kuba recruit katena wadde nyota kati ku level ya recruit mwenaalemu nafunamu kati ke nafuna yako mu level ya recruit nkakozesezza ntya mu level ya recruit nafunamu ngwa people guni full figure afunyemu kayi yafunamu Isima afunamu Ashibaga yafunamu bakozesezza batakati gwe nuupo ogifunamu ki sign out